Yes, ku PROJOURN Media TV tubebaza yonaje msinzira okubanga mwekumide ku mukutu na nkugamba anti subscribinga osobola kubanga ofuna updates ezigenda maso mugwanga updates za mawulire na nkugamba anti obeera omu kubasooka otegeera ebifa mugwanga. Yes, onako olwaleero ekibuuzo ekiri ku mimwa gya bannayuganda kye kibuuzo ekyokuba nti buli omu yeebuuza omukulu amanyiddwa nga Franksentezadead omwami ono eyabadde bodyguard wa Bobiwine aziikiddwa olunaku olwaleero wali e Masaka. Ekibuuzo nga we mbadde nkuwa updates bannayuganda bonna beebuuza kubanga poliisi yavuddeyo n'ekola statement ne bagamba nti omukulu yabuuse ku motoka ye kenyini n'agwa. N'abamaje ne bavaayo andabye kwasonega nti omukulu yabuuse ku motoka n'agwa. Naye ekibuuzo kiri nti ebitituufu kyeki kubanga ate saidi ya noop ne ba edi mutu ababadde naye bagamba nti emotoka military yamutomedde. Emotoka eyo mukumutomera n'alyoka agwa. Naye ate bagambye nti emotoka eno yamuyiseeko of which bano aba security aba government bagamba emotoka eba yamuyiseeko lwaki teyafoto se yenna lwaki saidi saidi emu eyokumutwe ye yafunye obuzibu nga bagezaako tegeeza nti omukulu yavudde ku motoka ekika kya drone n'akubawo omutwe wansi n'afiirawo. Kati nga bo bagamba lwaki aba people power bagamba nti emotoka ya maje ye yabatomedde oba ye yamutomedde nga bye kimu ku kibuuzo ekiri ku mimwa gya bannayuganda era nga buli omu yeebuuza ki ekyasse Franka. Nga era ffenna tumanyi nti n'emabegako waliwo abantu ba people power bwe baatomera naye era reports zaavaayo nga ziri bwe zityo nga teri azitegeera era n'emabegako abantu be NRM balina gundi gye baakola omukulu Ashbag alina akavidiyo ke yakola nga kalagira ddala nti Bobiwine bodyguard we ye kennyini yayagadde omutu lisa bomu. Naye ate munnange kyaleeta obuzibu mu nkambi ya people power. Naye ate leita omukulu amanyiddwa nga kanari mugume n'avaayo n'akola ripooti ku mawulire n'alaga nti bodyguard wa Bobiwine musajja wattu bomu siye yagikasuka akakantu akabaluka n'agamba siye yakikola era yenna yakikola n'atulaga akantu nti kayine mundu mwekaava nekajja nekagwa bulungi ku motoka nekabaluka olw'okuba oli ye yaliwo kyovola abanti kyalagira ddala nti oli ayinza okuba ye yalinga yakikola naye nga amazima amatuufu si ye yakola ki si ye yakikola era n'olunaku olwaleero omukulu amanyiddwa akanabe mugume yeesitudde ng'onaakola ne NBS yeesitudde n'agenda ku sini awaba Frank Weyafiridde osegera n'atuukawo n'ayogera ne ba eyewitness oba abantu abaabaddewo nga balaba era omukulu kanari mugume akugamba agenda kuba akulaga akatambi kano naffe ke tugenda okulagaano ku PROJOURN Media TV otegeere ekituufu kyeki kyekyasse Frank ono motoka yamutomedde oba yavudde buvi ku motoka n'agwa kubanga era kigambibwa nti omukulu ono Franka emotoka tesobola kubanga yamutomedde ng'aba gavumenti we bagamba nti emotoka tesobola kubanga yamutomedde wabula ye kennyini yabuuse ku motoka n'agwa ate ne bagamba nti abakulu ba people power baba nupo balina kamera buli wamu tekisobola kubanga teba recordinze incident eyo nga mwana mulenzi amanyiddwa nga Franksentezadead bamutomera n'ava ku motoka n'agwa. Kati bo bagamba aba government nti waliwo ekintu kye bakwese aba nuupu kye batagala kwogera naye nga amazima go bagamanyi nti omukulu Frank bambi Sentezadead omugenzi essaawa zino yavudde ku motoka ey'ekika kya drone neyekuba wansi n'akubawo omutwe ng'emmotoka edduka ku speedi eya waggulu
nagwa na atera abannupu bo bagambira ddala ti ekifo kye mugamba nti motoka zadde zidduka ku speed ebusega nga jamu aliwo mungi twasobodde tutya okudduka speed so ensonga zikyali awo naye tulinze report tulabe omukulu amanyiddwa nga Franka yasobodde atya okubanga bambi yafudde yavudde ku motoka batomedde mutomere oba zezimu ku report onako olwaleero zetwagala okwekkaanya tutegeere so ku PROJOURN Media TV gwe lindirira tugenda kuba tukuwa updates zino.